Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Abaagalwa, nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri eri Omukama Kuluthumi, saba tukole ekikoowe ekyomu ekya ekibiina kyetuddemu era oba ekimanyikiddwa ekikoowe ekya Galaxy, nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gw'olize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ozuula amazima gano era amazima gano gafuula ow'eddembe, osobola okubeera nga otegeera nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyajja wano okusobola okubeera nga ajjukira akatiba ke, asobole okubeera nga aleeta eggulu ku nsi, kubanga bazadde bo batukuvu bawanga bituukiridde. So obulongo bwo butudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira obulongo bwo, osobole okubeera nga obwambala ate oleete eggulu ku nsi, kubanga eggulu si kyokolerera buli kiseera okibeeramu era ne kaakati mwoli bwe bulongo bwo. Owaawo aya ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, obulungi bwetoolodde Sengendo Nattimba, nga newankubadde bangi tebabulaba. Ekyennaku era ekintu ekibi ekiri ku luuyi lw'abaana b'abantu kwe kubeera nga balina obuzibe bw'amaaso obutalaba ebintu ebitonotono ebirungi ebiri mu maaso gaabwe. Kino ne kireetera abamu okubeera nga babeera n'emitima egizitowa, langi ne zitandika okubeera nga zifuuka ne zifuuka ekire ekya black black oba kya grey. Ekirala, essuubi ne lifuuka okuyaggayagga, ensi n'erabika nga ekwefuulidde. Bangi ne batandika n'okubeera nga balwanyisa Katonda, bangi ne batandika okubeera nga basonga ennwe eri Katonda ku lw'okubalekerera. Tegera, era abazzi b'emisango ne basobola okubeera nga bayimirira mu kubeera nga bakola emisango gyabwe okusobola okubeera nga bakola ki, nga bakuuma nti etteeka lya Katonda. Bannaddiini ne basomesa nti be balina amazima era ekigambo kya Katonda kisangibwa mu bitabo ekya Bayibuli. Era abakulembeze bangi mu nzikiriza zino, okuviira ddala mu bujjajja bwammwe okutuuka mu kadde kano, balidde enkwe eri ensomesa zaabwe nga batunuulira okuyaayaana kwabwe n'okwekkusa bo nga bo. Mu ngeri eno tebasobola kwesigikibwa. Kitegera, tebasobola. Mu ngeri eno naawe oyinza osobola okutandika okubeera nga weemulugunya ne weebuuza nti bwe wabeera nga waliwo Katonda atudde mu kwagala, asobola okubeera nga akkiriza ebikolobero nga entalo okubeera nga bibeera eri abantu abatalina musango? Osobola okwebuuza n'oweemulugunya, bwe wabeera nga Katonda atudde mu kwagala, asobola okukkiriza okubeera nga abantu be batambulira mu bwavu, nga batambulira mu bbaliriro y'emmere, abamu nga tebalina na wakusula, abamu nga batambulira mu kulwana? Abamu mwebuuza nti oba waliyo Katonda oba tewaliyo Katonda. Waabeera gy'ali ayinza okubeera nga ye buli kiseera abeera kuwo, abeera awoolera. Mu ngeri eno weebuuza ekibuuzo era, ani Katonda? Eh? Gw'olowooza kintu kiri awo kitudde kikulindiridde okubeera nga kikulamula? Kitegera? Ye osobola otya okubeera nga okkiririza mu ekyo ky'otalaba oba ekyo kye bagambye? Eh? Lwaki obeera okkiririza mu ekyo ekintu ekitayogera era abalala bonna kye batawulirangako nga kyogera? Kitegera? Abaagalwa, we kibeera nga tuyagala tukugambe nti Katonda bwe butonzi obukola obutonzi bwonna, ge mayengo ag'ekitangaala agakola obutonzi bwonna. Katonda y'entegeera etudde mu birowoozo by'abaana b'abantu, oba kye muyita human psychic. Buli kirowoozo kyonna kiyina enkwaso kye zikozesa okubeera nga kitonda ensi y'omuntu, nga ekirowoozo ekyo kisinziira okuviira ddala mu nzikiriza eyo ebeera yabangibwa oba eyawangibwa eri entegeera yo oba ensi yo okuviira ddala mu bujjajjaabo oba okuva eri amawanga g'ozzobbulukiramu. Kitegera? Abaagalwa, enzikiriza tekitegeeza nti ge mazima gokka, naye kikuyamba okubeera nga kikuleeta eri amazima go okubeera nga gabeera bumu wamu n'ekyo ky'okkiririzaamu. Bangi basendeddwa sendeddwa okubeera nga bakkiriza ebyo eby'enzikiriza ezaabasigibwamu ng'amazima, naye ate nga nnyingi ku amazima ago nga bazze bagayogera buyogezi, naye nga si ge mazima aga nnamaddala. Nkitegera? Kino kibadde kikolebwa ku lw'enzikiriza ez'enjawulo ezizze zibasigibwamu mu bujjajjammwe era mu bulamu bwammwe n'okutuusa olunaku olwaleero. Abaagalwa, wabaddewo obulimba bungi obubadde busaasaanirwa, obubadde busaasaanira eri ensi yammwe, eri abo bonna abatalina kisa era abayagala okubeera nga babafuga ku lw'ebiruubirirwa byabwe okusobola okubeera nga bekkusanga bo. Kitegera? Mu ngeri eno, kubanga balina ebiruubirirwa, amazima gatuulibwa ku nfeete ne bagakweka, kubanga babeera bayaayaana okukuuma emisango gyabwe okuva eri ensi. Kitegera? Ate ekisinga okukwasa ennaku, bangi ne mukwatibwa mu katiba kano akannabbubye w'obulimba ne mukkiriza nti ge mazima. Abaagalwa, Katonda w'abeera nga y'ensibuko y'obutonzi era nga ye magezi, lwaki ayimirira nga ebintu bigenda mu maaso, ng'ebintu ebibi bigenda mu maaso eri ensi? Kitegera? Kubanga bino byonna bitambulira mu birowoozo n'okusalawo okw'abaana b'abantu kwe babeera basazeewo ne babeera nga bakola ebikolwa mu byo. Mu kkubo lye limu, ebintu ebirungi era bitondebwa nga musalawo okuva mu birowoozo n'okusalawo n'ebikolwa bye mubeera mukoze. Abaagalwa, amateeka g'obutonzi weegali nti tewaliiwo muntu yenna ayina kwenyigira mu kusalawo okwa buli kitonde kyonna nga ekitonde ekyo tekimuwadde lukusa. Nkitegera? Y'ensonga lwaki ensi enoga ebibala eby'enjawulo ku kiki ekigenda mu maaso eri ensi yammwe. Abaagalwa, ensi yammwe etuddemu ebirungo ebya sseemyaliiro g'entegeera y'abaana b'abantu, era nga entegeera ensukkulumu kwe kubeera obulungi eri omuntu. Kitegera? Naye waliwo era abalonda obutali bulungi mu ddemeezi lyabwe kubanga balina eddembe okwesalirawo. Kitegera? So Katonda takkiriza kintu kyonna nedda. Abaana b'abantu nga be bakatonda b'ensi yaabwe be bakkiriza ebintu bibeerawo bibeerewo okusinziira ku nzikiriza zaabwe ezibatuddemu, ebirowoozo, okusalawo n'endaba yaabwe eri abalala. Abaagalwa, omwana w'omuntu mutonzi wa maanyi nnyo era ng'akozesa eddembe okubeera nga ateeka ebibala ebirungi oba obuvune eri Ssengendo Nattimba n'eri abantu banne. Entegeera y'omwana w'omuntu yeetonda. Kitegera? Abaagalwa, okukkiriza nti omwana w'omuntu ali mu kisa ky'amaanyi agali waggulu, abaagalwa, kwawukana okuva eri akatiba kammwe era nzikiriza ey'obulabe ennyo eri mmwe abaana b'abantu. Kubanga okweyawukana wamu n'obwakatonda bwammwe kye kireese embeera ey'akavuyo eri Ssengendo Nattimba. Bw'obeera ng'otambulira mu mazima ag'obumu era n'okkiririza mu maanyi ag'obumu, obulamu ku Ssengendo Nattimba butandika okubeera nga butambulira mu kukkaanya. Amayengo g'Obwakatonda, Omutonzi akola buli kintu kyonna, atudde mu buli muntu yenna na buli kintu kyonna, atambulira mu Buganda oba atambulira mu bumu. Tewaliiwo kwawukana okuviira ddala mu nsibuko y'obutonzi. Nga newankubadde abantu bangi bakkiririza mu ekyo era nga bakiwuliriza, naye obumu wakati w'abaana b'abantu butudde mu butakoma, nga buli kirowoozo kyonna, ebigambo, ebikolwa, n'ebiruubirirwa ebiva eri abaana b'abantu bigattaganyizibwa n'ebikola omuzimbo ogw'awamu ogutandika okubeera nga gukozesebwa abalala bonna. Kino kye bayita ekittavvu ky'entegeera y'abaana b'abantu ey'awamu gye muyita human collective consciousness, era nga kikosa buli kinnoomu okuva ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala. Kitegera? Abaagalwa, abantu basobola okukosebwa entegeera ey'ekittavvu eky'awamu nga tebalina kutegeera na kumanya ku kyo. Awo we wali akazaalabulwa. Ejjengo ery'okwagala lisobola okukukosa era ne litakuteekako obulabe byonna kasita obeera ng'olisisinkanye. Naye era ate n'ejjengo eryenge ery'ekizikiza era lisobola okukosa omuntu, abantu, abantu ab'enjawulo kasita babeera nga bali mu bifo bye bimu eri abantu abavaamu amayengo ge gamu. Kino kireetera abantu abasinga obungi abatalina na kutegeera na kumanya ekigenda mu maaso okubeera nga embeera yaabwe ate eyonooneka bwonoonesi, kubanga amayengo ago gabeera wansi. Mu ngeri eno kireetera embeera ey'obwavu okukola ki? Ey'obwavu, ey'okusula enjala n'embeera ey'okusika omuguwa okubeera ng'amazima enyinyintira eri abantu abo, kubanga babeera bali mu mbeera eyo ate amayengo ago ne gajja eri obulamu bwabwe, beeyongera okubeera nga bennyikira n'okubeera nga baleeta obulumi eri ensi yaabwe. Kitegera? Ekitegeeza nti n'abo bonna ababeera babeetoolodde nabo babeera bali ku buzibu. Kitegera? Abaagalwa, kino kye kireetera embeera ey'okutandika okubeera nga muzannyiribwa ku mutwe akadde konna. Enzikiriza n'ebirowoozo byammwe buli kiseera bibeera bitambula mu mwetooloolo ogw'obutonzi era nga buli kiseera byebonga nga bikula mu kitangaala oba mu kizikiza, oba mu kizikiza, oba mu kizikiza, oba mu kizikiza, oba mu kitangaala, oba mu kitangaala. Bwe kityo bwe kiri. Kino kiba kisinziira okuva mundo mu ntegeeraayo gy'olina, naye kasita ofuuka Omukama w'obulamu bwo, osobola okutandika okubonga ensi yo mu ngeri gye weetaaga. Ffe Abakama ne bajjajjammwe mbw'amayembe amazadde era amalungi, naffe tutonda ebyo ebirabika. Ky'okkiririzaamu n'oteekako essira ky'otonda. Kitegera, w'obeera ng'oyagala kukyusa, olina kukyusa ssira lyo. Wa gy'oteeka essira, obutonzi bwe butyo we buyingiwala oba we bukendeera, nga kisinziira okuviira ddala ku mayengo g'entegeera yo, kubanga entegeera yo y'etandika olufungo lw'obutonzi. Kintu kyangu bwe kityo. Mu ngeri eno weebuuze, kiki ky'otonda eri ensi yo? Era kiki ky'okkiriza okubeera nga kijja eri ensi yo oba ky'otakkiriza kubeera nga kijja eri ensi yo ku lw'obulungi bw'obusukkulumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku sseŋŋendo eno? Abaagalwa, mumanye nti muli batonzi ab'amaanyi abeeri ensi yammwe, nga newankubadde abamu ku mmwe temukkiriza nti muli bwe mutyo. Abaagalwa, buli kiseera tuli wamu nammwe. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.